tolifuna kampuni ekusasula musaala gumala kubanga the more you earn the more you spend. Bw'oba ofuna emitwalo 5 tosobola kusula njala era oyiiya butya emitwalo 5 ago bw'ogazannyisa. Bw'ofuna 7 oyinza obutakyusa n'ennyumba. Bw'ofuna akamu ekitundu otandika okulaba nga yabadde asula ekyengera weetaaga kudda kira. Naye ekibuuzo ekiriwo ekira gy'odda gye wazimba. Baazimbayo nsuleyo. Baazimbayo nsuleyo. Kati kijja bwe kiti kiyinza okuba nga batono abagenda okikkiriza naye ye reality. Omusaala tegugula mmotoka. Omusaala tegulabirira mmotoka. Omusaala tegusasula school fees. Gukola ki? Kanzije. Tegusasula school fees. Omusaala tegulabirira mukyala. Lwaki? Bw'obanga omusaala gujja ku Spark, gujja ku NTV, gwe gusasula ennyumba na buli kimu. Lowooza mu kaseera ako lw'ogenda okugwebwako omulimu gwa Spark. Kiki ogenda okusasuza ennyumba? Nja kuba nfunye walala. Bangi tebafuna. Oyinza ebyenkya byankya. Lowooza mu kaseera ako omulimu w'ojja omusaala ogwo lwe gugenda okuggwawo. Famire tegenda kulya. Tulaba abantu bangi munnanga nti omwami omulimu gwaggwawo. Buli kimu ne kikola ki? Abaana tebasoma bali waka. Omusaala gwe tufuna gutandikawo bintu birabirira bulamu bwaffe. Omusaala, salary is a source of capital. However small it could be, but it's a source of capital. Bw'obanga obadde ofuna emitwalo 5 oyingira akakadde tokyusa nnyumba mw'osula. Wabula yongereta 5 gano mu ka business ke watandikawo gagejje. Bw'oba wakatandika taate. Bw'oba wakatandika. Watandika okulowooza ku kakatandika. Thank you. Kubanga bw'ona agamba nti kaakati omanyi bwe nfuna abantu bangi tobalaba nti leero 28 amabaala gagenda kutandika okujula. Today is a Thursday. Tomorrow is a Friday. Enkya ne Saturday tugenda kyekola. Ogenda kundabira. Naye kituzzayo Farida lwaki tukola? Kibuuzo kiringa ekinafu naye kinene. Lwaki okola? Nkola kufuna musaala. Nkola kufuna ssente. Nkola kweyimirizaawo. Kuba bulungi. Nedda. Ebiseera ebisinga buli lw'oyingira ku mulimu n'abamu abalajja nambu ssente ze bampa ntono kubanga expectations zo zaali nnene n'oyingira omusaala ogutamala nti buli lw'oyingira omulimu gwonna okugukola olina okusooka okubala